Weewaawo nange bwe ntyo nno neegolodde bwantoogo okujja tukenkuki kabanga kabadde kanene ddala era akalaga nti tekajja buliika yadde nga nsuddemu ku budde nsaba kisonyiwo owejjokolera ye agenze n'andiyira obudde bugenze ne bundiyira empinga naye kale kasita ntuuse nzuuno nno nteredde ekisajja kikulu mirimu yakitereera ndejje era nga ngobye busiribiiti bakira kawumpuli buyego enteekateeka ya kyoto era nga wano tusooka kumanya kibyaggulo kya bigambo oluvannyuma ne tudda mu kyoto tuula tukenkuke mbabuuzizzaako mwenna baganda bange ne bannyinaze mbaagala nnyo katweyongereyo mu kanyomero kali aka ekibyaggulo ky'ebigambo mu kunigga bwe ntyo nno siri mulyankaabire kulanga muyiggo bwe ntyo nga bwe siri mutemu sijja kubaaga mutegu ate era sserwali lundi omusibe teyayitanga jjimbo era nga bw'owulira omulyankaabire nga talanze muyiggo ng'omanya ku kizigo alinako ekitaagujo Ssebugulu bw'anyuma okukaliriza muwanda era nga bw'omanyi nti yeemanyi amalwalira ye teyakubanga ŋŋaali ewaffe ezirya ng'obwatu bwakulaga amaliba ate nga siyindi mwana mugugu ng'omanya gy'ava gengera nja kufuuka nnyini kituko obwatala kya mupampagoma era nga mugenyi asooka bw'ati bw'atenda banne emikungo mu buufu obwo bwe ntyo nno nange akanyuga yali nalyo taba muti anti ekyo kye kikyo viivi ku lusekese lwa nku era nga bwe ndi muzzukulu wa kayiira era nga n'ekibanja kye ndimu baganda bange mbaagaliza bino tuyimanyire wamu ngeri yasobola be ssaazaala nga lino erisooka mu ntembo naye nange sijja kufuuka kaalinnyeewo oli atalanga muyiggo bakira nti ali mu kuggalira sijja kugabula yeebaaga era nga bwe siri muzizi ate nno nze siri mulya nnaka kutuuka kuzitta anti awo mba ntuuse kuzibira kangaawo kkubo naye nno ekyoto tuula tukenkuke ebyange bya bwangu bwangu tebijja kuba bya nnamulanda nga mabeere ga mbwa njagala nkanyuga oluganja nga bw'omanyi nti bw'owulira kangujunguju n'enkalaabirizi ng'omanya ku kyalo kweyongeddeko emmanzi enaatikkirwa empongolooti bw'atyo alwa mu kitaliri ate atuuka ku mmoka nze nno sijja kuteeka ggwagi bakira nti nnyinimu yazikirira bwe ntyo nkanyuza oluganja mu kibyagululo weewaawo mbakulisaayo mu kanyomero ak'ekibyagululo era ng'omanyi nti sijja kudda mu byakumagamaga jja akamu ate era nennyini kitiko yakijja kale kantandike okunaza bakira nti ndi musizi wa ntungo era nga ntuuse mu miwunguko kufuuka oli omutuusa aliteeka ku mazzi kale nno enteekateeka ya kyoto tuula tukenkuke nga nno nkuleetedde ebyo ennono yaffe byerambika nti bwe byakolebwanga bwe byayitibwanga era nga bwe bulombolombo obubigenderako wuliriza ntandikidde buuyi eno nga bwe mukimanyi nti abakyala bulijjo era basookebwako sookedde ku mukazi obadde okimanyi nti omukazi bw'afa ng'ali lubuto taziikibwa na lubuto olwo olw'ensonga omwana aba munda taba wa kika kye era nga kimenya mateeka kimenya buwangwa ennono ya wano okuziika abantu ababiri omulundi ogumu nga tebeddira muziro gumu kikolebwa kitya omusajja abaaga omukyala oyo abaaga oba omulambo ogwo ayitibwa mutemu kyokka jjukira omukazi bw'afa ng'ali lubuto teguyitibwa mulambo guyitibwa omutegu omukyala bw'afa ng'ali lubuto guyitibwa omutegu abaagamu omwana oyo ayitibwa
omutemu. Ayitibwa mutemu era ekikolwa ekyo kiyitibwa kutemula. Olwo omulambo ne guyitibwa omutegu. Bwe batyo nno bw'aba akola ekikolwa kino wabaawo ennyumba ey'ekika eky'ensiisira era ensiisira eno eweebwa erinnya eyitibwa basezi bakumba. Ensiisira eyo ly'erinnya ly'eyitibwa basezi bakumba. Era omuntu ono okukola ekikolwa kino alina okuba nga yeebisse amaaso, yeesiba ekigoye mu maaso aleme kulabibwa bantu kubanga kiba kirabika bubi nnyo abantu okumumanya nti gundi ye yabaaze omutegu. Kale nno we wava okuba nti yeesiba ekigoye ekyo mu maaso. Akozesebwa ekigogo eky'ekitooke ekya gonja era ng'ekigogo ekyo kiyitibwa ekiwombekero. Ekigogo ekyo kiyitibwa ekiwombekero. Tuula tukenkuke. Kale nno bw'amala okukola ekikolwa ekyo ebimuweebwa okumwebaza mubaamu embuzi. Embuzi eno nno erina okuba nga nakayege nga mbuzi ekyali mbuzi nkazi naye nga tezaalangako. Bw'amala okukola ekikolwa ekyo ebimu ku bimuweebwa ebirala aweebwa ekita. Ekita kino kiyitibwa nsirikidde bingi. Kye kita ekimuweebwa. Ekita kino kirina okuba nga kirimu omumbejja oba omulangira ssekawamwenge. Ne kiyitibwa nsirikidde bingi. Kale nno obwo bwe bulombolombo n'ennono ebikolebwa ku mutegu omukyala ng'afudde ali lubuto. Ebyo bye bikolwa bimukolwako. Ka tweyongereyo ne tuula tukenkuke mu kyoto. Obadde okimanyi nti Munnayuganda eyasooka okuzimba enju ey'ebbaati wano mu Uganda? Obadde omumanyi? Kati nno wuliriza. Ayitibwa Sserwano Mazinga era nga omusajja ono ye yasooka okuzimba enju ey'ebbaati mu ggwanga lyattu Uganda. Ayitibwa Sserwano Mazinga. Sserwano Mazinga. Mazinga. Ate nno eyasooka okuzimba enju nga ya kalina oyo naye yali ayitibwa Musa Mukoko. Ye yasooka okuzimba ennyumba nga ya kalina era ayitibwa Musa Mukoko. Tuula tukenkuke mu nteekateeka eno ey'ekyoto. Ngenda kukola amaloboozi nga mampimpi olw'ensonga nti essimu z'Abaganda baffe abamu teziba na mitwe minene naye ng'ate muganda waffe Baba Waswa wabanga ateeka amaloboozi gano eri ku YouTube aba alina okugayunga. Kale kimukaluubirizaamu naye tewali kyakkola olw'obulungi bwa ffenna n'ekibanja kankole amaloboozi nga mampimpimu. Tuula tukenkuke. Obadde okimanyi nti bantu bangi mukozesa nnyo olulimi lwaffe mu nsobi era nga bantu bangi mukozesa nnyo ekigambo muwuulu naye nga tomanyi na kigambo muwuulu ekitegeeza. Mwannyinaze Eva Busy nkutumiddeko nnyo ku kanyomero kano. Bw'atera okukozesa ekigambo ky'obuwuulu nti nze ndi muwuulu, manya ne baba Medikayiira naye muwuulu. Omuwuulu wuliriza kye kitegeeza. Ekigambo muwuulu kitegeeza omusajja eyawasaako omukazi oluvannyuma n'anoba. Oyo ye musajja ayitibwa omuwuulu. Wabula omusajja nga tawasangako ku mukyala yenna naye nga akuze mu myaka okutandika mu myaka 3 okudda waggulu, oyo ayitibwa omulangansa. Kaakati ate era bantu bangi nnyo mukozesa Oluganda mu nsobi ne mugamba nti ssemwandu. Oluganda bannaye lugagga naye tugenda tuluzikiriza. Kale nno mbadde nsaba n'obuwombeefu obw'ekitalo ennyo tuzze Oluganda ku ntikko. Omusajja bw'afiirwako mukyala we tayitibwa ssemwandu. Nsooke mbatangaaza ekigambo omwandu kye kitegeeza. Bajjajjaffe bwe bagendanga mu lutabaalo edda baddanga n'ebintu. Mu bintu ebyo bingi bye bajjanga mu lutabaalo byabanga bingi nnyo nga mulimu n'abakyala baabajjanga mu ntabaalo eyo. So omusajja bwe yafanga awaka
ebintu ebyo bye yalekanga ng'otaddemu n'omukazi waako byayitibwanga omwandu. Kati bwe yafanga yabirekeranga mukyala we, ensonga lwaki omukazi ayitibwa nnamwandu. Olw'ebintu ebyo omusajja byamulekera. Kati jjukira omukyala taba na bintu waka, taba na buyinza ku bintu waka, era ensonga lwaki omusajja taba ssemwandu. Kati omusajja bw'afiirwa mukyala we, mu kifo ky'okumuyita ssemwandu, ye ayitibwa omulangambi. Ayitibwa omulangambi. Tuula tukenkuke mu nteekateeka ey'ekyoto nga emigoteeko bwe gigobererwa. Naggambye nkyaliwo obusiisiribiiti nkyaliwo obusiisiribiiti kawumpuli buyego era nga nzikalidde bubya. Bakira kisajja kikulu wanjala kya bukala mu lubuto era nga ntuludde kisajja kikulu wambwa kyatuula mu lwawante oba mirimu kyatuula endejje. Kale katweyongereyo. Obadde omanyi nti ekikolwa eky'okuteeka amayinja ku malaalo obadde omanyi bwe kiyitibwa? Kubanga bangi mugenda mu byalo eyo ne mulima amalaalo ne muteekako n'amayinja. Naye nga tumanyi ekikolwa ekyo bwe kiyitibwa. Ekikolwa ekyo kiyitibwa okuwewa amalaalo. Ekikolwa ekyo kiyitibwa okuwewa amalaalo. Era n'amayinja ago gayitibwa amawuuwa oba amawewa. Osobola oggayita amawuuwa oba amawewa. Kubanga abantu bangi nnyo munnaaye tukola ebintu naye nga tetumanyi kye tukola kirimu makulu ki. Oba okitegeera? Obadde okimanyi nti omukazi osobola okumuyita omukwasankwawa? Ekyo obadde okimanyi? Lwaki osobola omuyita omukwasankwawa? Wuliriza, bw'oba tomuyise mukwasankwawa osobola omuyita omuyeberezi. Omuyeberezi. Kiro nno lwaki kiri bwe kiti? Jjukira nti edda abakyala beesibanga embugo nga engoye ez'okwambala. Kati jjukira nti embugo zino tezabangako mikono, baazisibanga ne bazifundikira wano mu nkwawa, era ng'oluusi oba tazifundikidde azikwasa bw'ati enkwawa, azikwasa enkwawa. Era awo wava okumutuuma omukwasankwawa nga kiva ku ngoye ze baayambala ez'embugo oba engoye zaffe eŋŋanda. Ekyo ekikolwa awo nno we wava erinnya eryo. Tuula tukenkuke enteekateeka kyoto katweyongereyo. Nga malirizaayo omukyala okumuyita omukwasankwawa, n'olubugo lwennyini olwo luyitibwa olukwasankwawa. Olubugo omukyala lwe yayambalanga edda lwayitibwanga olukwasankwawa kubanga era baalukwatiriranga mu nkwawa. Kati wuliriza olugero luno, bangi mulukozesa nnyo nga mumanyi lukoma awo, temumanyi makulu gaalwo naye nga lulina amakulu mangi nnyo. Olugero lugamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya. Abangi ne mukoma awo. Abamu ne mugamba nti abantu nga bangi bayogaana tebasobola kukola kintu ekigenda mu maaso. Olugero amakulu gaalwo ge gano. Lugamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya nga tegaliiko njangwa. Enjangwa kye ki? Wano we wali amakulu. Enjangwa gwe muyaayu gwa kkapa. Enjwanga gwe muyaayu ogwa kkapa. Kati amamesa amangi singa gabaako ekigagoba, obunnya gaabusimye dda. Obunnya gaabusimye dda. Kale katulabe omutaka Nasserenga. Omutaka Nasserenga ono nno abeera Wangeeye, muzzukulu wa Kasujja. Abeera Wangeeye, muzzukulu wa Kasujja. Busujja wali. Jjukira nabagambako ebikwata ku Kasujja ono, ndowooza siibagambanga. Tujja kubireeta era mu pulogulaamu mu nteekateeka eno ey'ekyoto eddimansi eno addako bwe tunaaba nga bweba nali musomesezzaako. Jjukira ajja kujja mbuulire. Ajja kujja mbuulire anajjukira. Naye nga omutaka Nasserenga ow'engeri ono mu ntandikwa ye yakuumanga oluwanga lwa Kabaka. Mu ntandikwa ye baalukuumanga. Jjukira nabagamba nti bakabaka ab'edda ekyabatuumya erinnya Kabaka nakibannyonnyola. Abataaliwo simanyi oba nnakibaddiramu buddizi.
Ekigambo kabaka we kyava nti kabaka edda bwe yaseereranga bwe yakisanga omukono baamugyangamu akaba. Kati akabako nga bakawunda ne bakateekako ensimbi eŋŋanda ne bakateekako amaliba ag'enjawulo nga bwe kuli eddiba ery'emmondo, eddiba ery'empeewo nga njeru, n'amaliba amalala ne baluwunda bulungi nnyo oluwanga olwo ne luterekebwa nga nno ekyo kyalaga nti kabaka alina okujjukirwanga nti ono kabaka gundi. Kati awo ewaavanga nti nga bagamba nti kano kaba okugeza nti kabaka Chwa, kabaka Mwanga, kano kabaka Kimera, kano kabaka Muteesa, bwe bityo. Kati ne wavaawo erinnya kabaka. Naye Muteesa wano Walugembe Luwangula Mukaabya bw'ajja, ekikolwa ekyo n'akidibya eky'okuggya oluwanga mu Ssekabaka, ekikolwa ekyo n'akidibya. Kati omusajja ono Nasserenga, Omutaka Nasserenga, omuzzukulu wa Kasujja wali e Busujja, ye yakuumanga oluwanga olwo olwa Kabaka. Wabula kati omusajja ono Omutaka ono Nasserenga yakuuma ekkubo erigenda ewa Nabikande. Nabikande bannaye mumanyiye. Nabikande nno ye mukazi azaalisa Abambejja mu Lubiri. Kuno nno nga kwe kuli ne Nnaabagereka, omukyala oyo bazaalisa ayitibwa Nabikande. Kati Omutaka Nasserenga yakuuma ekkubo eryo erigenda ewuwe. Tula tukenkuke mu nteekateeka ey'ekyoto, kati oyongereyo tulabe ebirala ebikwata ku Mutaka ono Nasserenga. Era ng'Omutaka ono Nasserenga mbagambye yeddira ngeye muzzukulu wa Kasujja wali e Busujja. Omutaka Nasserenga ono obutaka bwe bwaviira ddala ku mulembe gwa Ssekabaka Kimera. Gwa Ssekabaka Kimera Lwakyama, bisatu byomera ku mulembe ogwo. Obutaka bwa Nasserenga ono kwe bwatandikira, ajjukira nti Kimera bwe yali ava e Bunyoro ku kaalo Mazigita akaliraanye ekyalo Kibulala, yajja n'abantu bangi nnyo. Awo mwe mwali Namagembe mukyala we, mwe mwali Kaddu eyamukongojja ng'akooye mu kkubo, mwe mwali Makumbi taata wa Namagembe n'abalala be yajja nabo nga kwabo kwe kwali n'omutaka ono Nasserenga, era nga kwe kwali ne jjajja w'abano Bannasserenga, Omutaka Kasujja naye yaliko, kubanga jjukira Kasujja ono erinnya erya Kasujja we lyava kujjanjaba musujja nnyo ng'ajjanjaba Kabaka Kintu, kubanga jjukira nti Kintu ate ono Kimera jjajjaawe, kubanga Kabaka Kintu yazaala Chwa Nabakka. Kati Chwa Nabakka n'azaala Omulangira Kalemeera, wabula Omulangira Kalemeera Kalema Kansinjo teyalya ŋŋoma olw'ensonga nti yali ava e Bunyoro okujja mu Buganda alya eŋŋoma ya kitaawe Chwa Nabakka, ate n'aseerera mu kkubo, n'aseerera. Kati ono Kimera we yaliira eŋŋoma ya jjajjaawe, eŋŋoma ya taata we, kubanga ye teyasobola kugituulako. Jjajjaawe ye Chwa Nabakka, naye nga Kimera ono amuzaala ye Kalema Kansinjo, ataalya ŋŋoma. Kati obutaka bwa Nasserenga ono bwatandikira ddala ku mulembe ogwa Ssekabaka Kimera Lwakyama. Kimera Lwakyama bisatu byomera, omulembe obutaka bwe kwe bwatandikira, era nga yava naye e Bunyoro. Katuyongereyo mu maaso tulabe mu nteekateeka eno ey'ekyoto, tuula tukenkuke. Era omutaka ono nno Nasserenga okumalayo obulungi tusooke tumuggwe ennyalwe. Omutaka ono Nasserenga omulimu gwe omukulu gwali gwa kujjanjaba Kabaka Kimera, kubanga jjukira nti yali ng'amaze okuba nti yakuuma oluwanga we yatandikira omulimu gw'obusawo. Yali musawo mulungi nnyo mu kunoonya eddagala, era n'afuna omulimu gw'okujjanjaba Kimera. Kati bw'amala okujjanjaba Kimera, jjukira nti Kimera yatuuka ekiseera n'alwala. Kati omutaka ono Nasserenga n'agenda ku ttale anoonyeza eddagala, wabula Kimera yali mu mbeera mbi nnyo. Bagenda okutuuka abalangira nga Nasserenga taliiwo, nga yagenze mu ttale kumunoonyeza ddagala. Nasserenga ono nno ekyo nno kyamuviirako obuzibu, kubanga baamusalira omusango, baamutwala ne bamuvunaana. Baamutwala ne bamuvunaana omusango gw'okulagajjalira omulangira
era omusango ogwo gwamukka mu vvi. Omusango ogwo gwamukka mu vvi kubanga bamubuuza lwaki walese Kabaka yekka ng'ate mulwadde n'omulekawo. Si Kabaka nga mulwadde nga addugadde. Jjukira nti Kabaka talwala addugala. Yali Kabaka nga addugadde n'agenda okunoonyeza eddagala. Kati bwe yadda ne bamusalira omusango ne gumukka mu vvi. Era ekibonerezo kye baamuwa kwe kumutwala ku lusozi Kabuye. Olusozi olwo abamanyi wakati wa Kammengo ne Kyabadaaza we wali olusozi olwo oluyitibwa Kabuye. Era erinnya lino Kabuye likulu nnyo mu b'ekika kino ab'Engeye. Olusozi olwo Kabuye ne bamutwala ne bamusibira ku muti paka bwe yakala n'afa n'akalira ku muti ogwo. Kati nno bwe amala okukala olusozi olwo Kabuye ne luba lukulu nnyo olusozi olwo kati ab'ekika kino eky'Engeye we basalira emisango. Emisango gy'ekika bwe bagisalira awo ku lusozi olwo ku lusozi Kabuye. Omutaka ono Nasserenga mbagambe ensonga nkulu nnyo mu Buganda wano. Wabula bwe bamala okukalira ku mpagi ku lusozi olwo Kabuye ne balonda Nasserenga omulala. Ajjukira n'abagamba nti avaawo asigira Kaboto ng'asigira Nnungu na Bikaata. Omutaka Nasserenga bwe yavaawo ne bamusikiza omulala era nga omutaka ono Nasserenga awo wava n'enjogera egamba nti Nasserenga eyakalira ku mpagi Kabuye we wava enjogera eyo. Nagamba nti baamusiga ku mpagi ku lusozi Kabuye. Kale katulabe ate omutaka Namukoka naye mukulu nnyo mu Buganda. Katulabe omutaka Namukoka ye agamba ki era ng'omutaka ono Namukoka obutaka bwe buli Goli Mawota. Abamanyi empigi tuke Kammengo weteerako oluguudo lw'ettaka abanga agenda ku mwalo ojja ssanga Goli awali ekigo eky'Abakatulika we wali obutaka bw'omwami ono Namukoka. Era nga Namukoka ono alina bingi nnyo ebimukwatako. Omutaka Namukoka ono nno ye yeddira Mmamba ey'Agabunga era muzzukulu wa Gabunga. Omulimu gwe kulongoosa byolooni bya Kabaka abangi mumanyi ng'ebiyigo ebya Kabaka bya byolooni era gwe mulimu gwe omukulu yadde nga mumanyi n'omutaka Namusu mumanyi ne Namusu nti gwe mulimu gwe naye nga ono omutaka Namukoka yakulira omulimu ogwo gw'okulongoosa ebyolooni bya Kabaka. Kale nno omusajja ono Namukoka naye njagadde mubawe mu nteekateeka eno ey'ekyoto. Tuula tukenkuke katweyongereyo n'enteekateeka ey'ekyoto. Mukiibi yasooka okukulira Olugave oluvannyuma nga n'asooka afuuka Ndugwa era waliwo kyava ofuuka Ndugwa ekyo nakyo tujja kukirabamu. Tuula tukenkuke. Kakati Mukiibi ono yalina abaana babiri Kigave n'Enfudu era nga bano baali b'amaanyi nnyo beegatta ku kintu okuyigganya Bemba Musota. Era Bemba Musota bwe yali ng'abuuka ekiswa ekiri awo bamumanyi bulungi abaali bagenzeko e Naggalabi ku mikolo gy'okutikkira bbaffe. Watuula entebe eyo watuula nga bagenda okumutikkira nga bagenda omutikkira enguugu. Enguugu jjukira nti y'engule eyo gye batikkira Kabaka eyitibwa enguugu era engule eyo agyambala omulundi gumu gwokka nga bamutikkira taddamu gyambala. Eterekebwa paka ate omulangira omulala alindiridde okulya eŋŋoma naye ne bagimutikkira. Era waaliwo ekiswa gundi ono Bemba Musota bwe yali abuuka ekiswa ekyo awo kintu wemukubira effumu eri Amaligobe mu kibya era we yagwa ku kiswa ekyo we yafiira we yakisiza omukono. Bw'amala okisa omukono n'abeera awo ne wamera omuti. Omuti ogwo gwe gwafuuka entebe eyo Kabaka bw'atuula ne bamutikkira enguugu eyo. Kakati abantu babiri abasooka mu kifo ekyo nga bagenda okukola omukolo ogw'okutikkira Kabaka enguugu. Abantu bano babakwata ne babayimiriza ku lusozi oluli awo. Kabaka ne bamukwasa omutego. Bassebo ne bannyaba omutego muyinza okulowooza gw'akalinnyeewa nedda. Omutego gwe bateekamu akasaale. Bamukwasa omutego ne bamukwasa akasaale. Ekyo ne kikolwa nga kiraga nti bongera okulaba nti Kabaka ddala kituufu asaanidde okulya eŋŋoma anaasobola okulwanirira
abantu be, era bw'aleega akasaale n'alasa omuntu gw'alasizza nga bamanya nti kati awo kabaka atuukanye tunkanye era baba baagala balabe oba kabaka ono wa ntomo. Bassebo ne bannyabo, omuntu kabaka okubeera ow'entomo kitegeeza okuba nga ekintu ky'ayagala akifuna, bw'aba agamba nti kati njagala kukuba wali nga era waakuba. Era kabaka yamalanga okulasa omuntu gwe yakwasanga akasaale yayitibwanga Kkokko. Omuntu oyo ayitibwa Kkokko. Ayitibwa Kkokko. Kati ono gwe yataakubanga akasaale ke kataakwatanga eyasigalangawo ye yayitibwanga Kaawonawo. Era omusajja ono bwe yafanga nga bamukubye akasaale kyali mu ngeri bbiri, ayinza okufuba obutafa naye bwe yafanga baamuziikanga, baamutwalanga bamuziika, balina ekifo kye baamuziikangamu, ekyo nakyo kireeta mu maaso eyo. Kati ono yasigalangawo naye alina emikolo egyamukolebwangako, era nagyo tujja kugiraba mu maaso eyo. Tukyali mu nteekateeka eno eya tuula tukenkuke era nga tukyagenda mu maaso. Mwe mwenna abategedde agatabo Iravumbe mbaagala nnyo. Bassebo ne bannyabo nga tukyeyongerayo mu nteekateeka eno ey'ekyoto. Obadde okimanyi nti ekifo we bakwatira ekigo kiyitibwa ensiike. Ekifo ekyo kiyitibwa ensiike era ekifo kino babeera bakubirawo eŋŋoma. Eŋŋoma eno eyitibwa matigga. Eŋŋoma eyo eyitibwa matigga, erinnya lyayo eyitibwa matigga. Naye nga jjukira nti eŋŋoma eno tekuba nkaanakaana. Eŋŋoma eno ebaako oluyimba olugenderako era abasinga mwaluwulirangako mu lubuto nga muluyimba nnyo naye nga temumanyi lwaki balukuba. Oluyimba luno lugamba nti atamukutte y'agamba yaaye, kwatira ddala onyweze yaaye. Mwawuliranga nnyo nga mu buto mwayimbanga oluyimba olwo. Oluyimba olwo lukubibwa ku ŋŋoma eyitibwa matigga era nga ennono eyo ekozesebwa nga bali mu nsiike mu kigo. Jjukira nti omuzannyo gw'ekigo gwe muzannyo omukulu wano mu Buganda. Gwe muzannyo omukulu mu Buganda, omuzannyo ogwo ogw'ekigo. Ka tweyongereyo n'enteekateeka tuula tukenkuke naye nga gye muli. Weewaawo ka tweyongereyo n'enteekateeka pulogulaamu Ekyoto tuula tukenkuke. Wano bannyinaze akanyomero kano nga baweereza nnyo kamwe ddala. Obadde okimanyi nti omukyala bwe yawezanga emyezi 4 ayina bye yakolanga era kati temukyabikola, y'ensonga lwaki osanga nti ebiso bingi nnyo mu bakyala. Bangi balongoosa okuzaala, bakalubizibwa nga bazaala, tebakyategeeza nnono ziri bajjajjaffe ze baakolanga. Paka era nno omukyala bwe yabanga emyezi 4 egy'olubuto yafunanga embidde eno eyitibwa mmende. Embidde eno tezikyalabikalabika nnyo naye nga abali mu Busiro zikyaliyo naye nga ntono. Yafunanga embidde eyitibwa emmende, n'afuna ebbombo n'asogola omubisi, era omubisi bwe gwasekanga nga afuna omubinikiro n'afuna ekyangwe okusengejja omubisi ogwo. Bwe yamala, jjukira nti bajjajjaffe basengejjesanga kyangwe na mubinikiro bye bakozesanga okusengejjanga ebintu byabwe. Buno obusengejja buzze ku mulembe gwaffe guno, tibyalingawo. Naye nga bwe yamaliririzanga okukola ebyo n'anywa era n'abeera bulungi nnyo. Era ng'omubisi ogwo guweebwa erinnya, guyitibwa endego. Omubisi ogwo guyitibwa endego, gwe gusoggolwa mu mbidde eyo eyitibwa emmende era ng'embidde eyo egattibwamu ebbombo. Era ng'okugisoggola bakozesanga omubinikiro ssaako n'ekyangwe. Tuula tukenkuke mu pulogulaamu oba mu nteekateeka ey'ekyoto. Weewaawo obadde okimanyi nti kabaka abaana be tebamuyita kabaka era tebamuyita taata. Abaana ba kabaka bamuyita mugema.
era nga kabaka tayita taata we kabaka olw'ensonga Obuganda tebubaako bakabaka babiri mu kaseera ke kamu, era nga kabaka ono tayita maama we kabaka tayita maama we maama, amuyita mukaaka, era ekimuyisa mukaaka ekigambo ekyo kiggwe nti mukaakabaka. Jjukira nti kabaka okufuuka kabaka kkiriza oba gaana taata we amala kukisa mukono. Ndowooza kyaliwo okwo mu mwaka 1897 nga balonda Ssekabaka Daudi Chwa owookubiri. Jjukira nti kabaka Mwanga Basamulekkere yagenda n'awaŋŋanguka e Sesirisi n'amalayo emyezi gyali 7. Kati kabaka ono Chwa yali muto, Chwa owookubiri, era jjukira nti kabaka akyakoze ebyaffe byo mu Buganda wano bamukubako akalulu era akalulu kakuwanika emikono katandika ku mwaka ogwo 1897 nga balonda kabaka Chwa. Era banna bamusimbako yabakubisa wala kuba yafuna ebitundu 7 ku buli 100, bona bafuna ebitundu 3. Baali basatu baali bamwesimbyeko. Ekyo nno nakyo kikulu okukimanya. Akalulu k'okuwanika emikono katandika ku mwaka 1897 nga balonda kabaka Chwa Daudi owookubiri, era ng'oyo nno yali mutabani wa Mwanga Basamulekkere kirevu kya Mwamba. Bwetyo nga tuyongereyo mu maaso, mbadde nkugamba nti kabaka tayita maama we maama, era amuyita mukaaka. Amuyita mukaaka, era nga Nnaabagereka mbadde nkyabagamba Nnaabagereka kabaka bw'amala okukisa omukono afuuka Ssekabaka. Kati Nnaabagereka tafuuka nnamwandu. Ng'omukazi bw'afiirwa bbaawe n'afuuka nnamwandu, Nnaabagereka ye afuuka Nnamasole. Era y'ensonga lwaki Nnamasole azaala kabaka, olw'ensonga nti teri kabaka agenda ku Nnamulondo nga taata we waali. Ensonga lwaki ono abeera Nnamasole oli n'afuuka kabaka. Nnamasole y'azaala kabaka. Era nga tuyongerayo mu nteekateeka eno ey'ekyoto katulabe Nnamulondo ekifo nno weetuula kiyitibwa Busiro oba Ekiwu. Era nno ekifo kino kirina abakikuuma, era kirina n'engeri kitonebwamu, bakitonaatona bakiwunda mu maliba, mu nsimbi. Katulabe emisoso egikolebwa mu kifo kino, era nga kirina abakirabirira bangi nnyo. Abakiwunda bakiwunda mu maliba g'ensolo ez'enjawulo, okuli eddiba ly'ensolo empologoma, eddiba ery'engo, ery'akasimba, eddiba ery'empeewo n'eddiba ery'ente. Ge maliba ago ga bika 5 ge bawundamu ekifo ekyo Nnamulondo w'etuula. Edimansi ejja tujja kulaba Nnamulondo lwaki kiyitibwa Nnamulondo, era nga yatandikira ku mulembe gwa Ssekabaka Mulondo. Nnamulondo erinnya lye we lyatandikira, naye tujja kulaba lwaki yatandikira awo. Mu dimansi ejja tujja ku lunaku lwa 6 nga Katonda ye mubeezi waffe. Katuyongereyo mu maaso, ng'era omuwunzi w'amaliba gano ayitibwa Omutaka Kini. Omutaka ono ayitibwa Omutaka Kini, era nga omutaka ono yeddira neerabiddemu ku kyeddira naye nga obutaka bwe buli Kikondo, busangibwa Kikondo Mawokota. Abamanyi Empigi, mu ttawuni y'Empigi waliwo we bayita ku Bikondo. Kati we wali obutaka bw'omusajja ono ayitibwa Omutaka Kini, obutaka bwe buli Kikondo mu Mawokota.
Ekika kye nkyerabiddemuuko tujja kireeta bw'oba oli awo nga nkijjukidde. Omutaka ono, omutaka kini gwe mbadde mbategeezako wali yeddira mmamba. Yeddira mmamba, obutaka bwe buli Kikondo Mawokota. Kati ate galina agaalirira, ojjukira oli oyo agawunda naye galina agaalirirawo wansi awo. Agaalirirawo ono ayitibwa omutaka Mutuuza. Ono omutaka Mutuuza nno ye yeddira Lugave. Yeddira Lugave. Kati waliwo ebika ebikuuma Nnamulondo, biri ebika 4 ebikuuma Nnamulondo era nga birina n'abataka baabyo 4 era nga ku bano kuliko omutaka Mutagwanya. Omutaka Mutagwanya ono nno yeddira Butiko era ono ng'abeera muzzukulu wa Ggunju e Bukalango. Abeera muzzukulu wa Ggunju e Bukalango. Omutaka owookubiri ayitibwa omutaka Lukwanzi, ono nno ye yeddira Mpindi. Ono abeera muzzukulu wa Mazige e Mayenje. Ono abeera muzzukulu wa Mazige e Mayenje. Omutaka owookusatu ayitibwa omutaka Kiwukyeru. Ono nno nga ye yeddira Ffumbe. Omutaka Kiwukyeru yeddira Ffumbe, ono nno abeera muzzukulu wa Olusimbi wali e Bakka. Owookuna ye mutaka Mwotassubi eyeddira Enkima. Ono nno abeera muzzukulu wa Mugema ebbira Busiro. Abo nno be bataka 4 abakuuma Nnamulondo. Kamalirizeeyo na kano. Obadde okimanyi nti Musisi bw'ayita nga waliwo omukazi ali olubuto yeesiiga evvu oba enziro y'entamu, ng'ekigendererwa ki? Lubuto luleme okuvaamu. Weewaawo bw'atyo akanyuga lyali nayo taba muti mu kanyomero kano ak'ekyoto. Njagadde mbaleke ate mbadde akamansukira kubanga ndaba n'owejjokole naye olundi aliiridde empinga, anti jjukira ekiti ekitava mu ssengejjero kyo kyafuuka wankindo. Kale nno nange sijja kudda mu mbeera ya sive banyumiza kutuuka kubuuka na kabalangulo kubanga ye ewa Ssekanyumiza tewaala nkoko waala mayuba. Kati nno bw'owuya kangujungujju n'enkalaabirizi omanya ku kyalo kayongeddeko emmanzi anaatikkirwa empongolooti kubanga era omuti koluzina butalinda. Entamu okula ku ntabumba kigiviirako okubaaliira. Bw'atyo n'omulyankabire wali atalanze muyiggo omanya ku kizigo alinako ekitaagujo. Nze nno bwetyo mmuse bwenvu.